Ekinsusu ngenda kwebaza abakyala lwa Madamu Kaba Mali wano and the name byajja beebaza at one stage. Nti tugenda kuba n'abakyala ababiri abasookedde ddala okwetaba mu musomo gwa Ipasta Ndowooza. Abeetaba mu kkoosi eno Masi Mukankuzi ne Shakira Hamed. Switzerland, Raji de Mbasa, you know. It has his no one, TNT. TNT was where it is. Never signing, you know. Ah, now it was the Kangi de Wa, as it was on the campus. Never so often of Sakun of Meranga and Soma Kaiba, named Peter. Zendava Mumiake, Jija, about all of it, the name of Banga to trading. Mumani Gaka to wonder. Ate n'okukola gana kasita ketuba nga tutadde okukola gana okulungi wakati wange ne mukyala munnange Coach Masi ne mukyala munnaffe atuleadinga mukyala Kabwami nsuubira tujja kutunda ebikonde mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda and East Africa ne mu Africa. Ababiri afunye leero certificate eno eyaiba kitegeeza okwongera omutindo wetubadde tuli nti tulina okweyongererayo ddala wakati tukonfamingiddwa nti kye tubadde tuyinawo kati tukole n'amaanyi tutwongereko kibeere ky'amaanyi nti enkya abaana bwe bagenda mu qualifiers waveeyo abannayuganda abaqualifying nga balese ne medo ate baana ba buwala tulina otuwa amaanyi tulina okukola nnyo n'amaanyi. No certificate yesosofuna entwala kudayo ku gym kulaga abazadde abadde bagamba abaana baabwe tubatwala okukola ebikonde nga tebalina future naye ngera balaga nti ebikonde biriko future ate bye mbasomesa kutegeera bulungi kuba nafuna certificate ate mwe gyatuuka nga bwe tugamba nti batimye gwange etamba twagala ba star one kitegete olaba Masi ng'atambudde oba Shakira ngatambudde nga bwe tewasoma kkoosi era n'otandika okukiika ensingo.